Utev Dota TV Weesibe Bbiri program jo kyalimu tukubaganya birowoozo kwani agwanidde okulembera bannamawulire mu ggwanga ekitongole oba ekibiina ekitutwala ekitugatta ekya Uganda Journalists Association kirina okulonda batugenda kulonda olunaku olw'enkya nenjagadde abakulu bano mbaleete batubuulire balenge down strategies nammwe abayizi manya abaana bannya beegomba omulimu guno gwennyini njagala nawe kenyini obeereyo omanye ebisoomooza oba ebisoomooza industry n'agenda okukulembera alondewo olunaku olw'enkya agenda kuba akola ki kukyusa ki kutereeza waso tulabe nga omulimu gutambula bulungi nnyo mu segment eno mbaga nti mujja kuba nga mukuba ku masimu tumanye kiki kyolowooza ku birowoozo ebyogeddwa waneeno kiki ekirekeddwayo kiki ekitanokoddwako n'ensonga endala nti okubaako kyogatta ku bino ebyogeddwa ekyenja okusaba nti tojja kusonga mugundi nti nze mpagira gundi nti oba gundi bawagire gundi tujja kuba tukuggyako mu nnambira so ku Facebook ne Twitter so okusaako nako endowooza kasitoba nga toga nti ate nonze gundi njagala submission yo kugatta ku bino biki ebitusoomooza olowooza bano bonna okugwa engeri bakubaganyizaamu ebirowoozo olaba bagwanidde ye oba nedda so ojja kubanga oyita ku Dota TV Uganda ku Facebook ne Twitter kanzeewo mukulu Abubaker Lubowa ensonga ey'amaanyi eggwanga wetogeranga bannamawulire abasinga ng'abamu omulimu bagenda bagukyawa olw'ensonga emu nti engeri gye bakwatibwamu nga bali ku mirimu okubatulugunya okubakuba sako n'empisa engeri gye babayisaamu okusinga ddala ab'ebyokwerinda ekibuuzo kiri nti Abubaker Lubowa singa alondebwa ogenda kwanaganya otya munnamawulire saako n'ekitongole oba n'ebitongole by'ebyokwerinda okulaba nga omulimu gutereera nga tetuwulira nti bano bakubye onaakubiddwa onaamenyiddwa spinal cord bintu bwebityo ogenda kikola otyo ekintu kino kize kibaawo tekyatandise eggulo tekyatandise wiiki ewedde tekyatandikidde Arua naye kize kibaawo ebbanga ate tekyatandikidde kwakena kize kibaawo ebbanga ebiseera ebisinga fe ba foot soldiers tufuna obuzibu obwo nti tubeera mu field omwo abasajja ne batulumba netwekubira omulanga netumiitinga aba security netugamba bannaye tukoze tutya abasajja bamwe nga batutta netumiitinga abakulu abasajja nga batuli bubi nti kale ne bafulumya ekiwandiiko twetondera nnyo batujja kubakwatako engalo ekyo ne kiggwawo tewayita weeks bbiri nga bazeemu bakubye wamawulire amalala era ekiwandiiko nekifuluma ne bakola ki ne beetonda ne tugamba nti katusibemu ku kikookolo mwe muba mukyasibya ekikookolo nga bannammwe babayisiza wansi press releases ogenda ogira oti nga story eri mu mawulire ogenda ogira oti nga waliwo press conference ate nga abalala bagenzi bali mu gikola ekintu kino ekintu ekisooka kye twagala okukola twayogedde ffe kuba tutunira nnyo ekigambo ky'okweyunga twayogedde ku kigambo ky'okwegatta twagala tusooke twegatte ffe ng'abamawulire tufune eddoboozi erimu tufune ebirowoozo ki bannaffe bye balina ebisobola okuba nga bitutaasa ku basajja bano abakola ki abatulumbagana then tukole report tugende twengaginge ne ba stakeholders tusooke tulabe bakama baffe ki kye balowooza ku basajja bano ki kye tuyinza okukola tulabe tumiitinge aba bosses abatutwala tugambe nti kuddeyo tuyise bakama baffe wano oba ffe twesitudde ne tujjanga abali mu management then tulabe nga tutuukirira bali abakulu lwakuba nti ennaku zino ekintu kye twafunyemu ekibi kye nalabye mulimu abakulu aboogera n'okubalaata kankuyita okubalaata kubanga ne bagamba nti abamawulire batukuba biki nti ffe tufa nnyo ate ku bapoliisi tufa nnyo ku basirikale baffe okusinga ab'amawulire oyo minisita yayogera bw'atyo so tugenda kukola ki mu mbeera bweti twagala tulabe nga tubatuukirira tubabuulire ebituluma tuwulire ebirowoozo byabwe bwe biba nga tebitukolera bwe tunaabeera obumu tujja kutekinga action naye twagala tutekinge action
nga ate tetulina gwe tulumiza kubanga wetugamba nti tugenda kugamba nti tugende ku streets twekalakaase naffe mu Uganda mbaddemu ebbanga mu mawulire muno mbaddemu no eri bbaluwa nejjira ddala ne bagamba tulinayo okwekalakaasa okw'emirembe mu Uganda tewaliyo kye bayita kwekalakaasa kwa mirembe era ogenda okulira tiyagasi yanyose kubadde batambula nga bagenda okumiitinga kwa IGP ekyo si kye twagala okukola twagala kuyita mu mbeera etaliimu kuba nti ate kyetwewala ate kyetugwamu twagala kusomesa bannaffe nze ebiseera ebisinga mbeera mu field omwo abala kye bayitanga ekyokusaaga nembuulira bannange nti bannange tubeere bumu tetutambula kuba nti tuva mu group kuba ffe emisomo tugiyiseemu batusomesezza ate naffe kati chance gye tulina tusomesa abalala nga tetunakuleeta banno abantu ababwere okutusomesa twagala tusooke twesomeseemu ffe ekyo ki kye tumanyi tusharinge tugambe kuba tulina ekintu kye tugamba nti we tubeera mu field nga waliwo obusambatuko tubeere bumu nti oyo yenna anajja otwataakinga aleme kubanga alowooza nti ki ali ku muntu omu tutunula muganda waffe akena olaba statement gye bafulumye nti baali balowooza mubbi waki wa kamera Uganda otunulira embeera bwetyo ali mu security yeyo report gyawadde omukulembeze w'eggwanga so tugenda kubeera nga tugenda mu companies ez'enjawulo tubulire bakama baffe obuzibu bwe tuyitamu nga tuli mu bintu ebyo waliwo protective gears jacket ezo abantu batera okulaba nga bazambadde si bino just nti kuliko amannya wabula waliwo jacket nga oli ne bwaba akanyuza ejjinja tuli feelinga kiboko ne baba nga bagikubye nekwata ku jacket n'ebikofiira emboko zikomooko tugenda kulaba nga bakama baffe at least tubanyigiriza babe nga batugula bwe babelemerwa tuyina ebitongole ebiri ready okuyamba abamawulire okubanga basobola otusponsoringa batuwa ebintu ng'ebyo so twagala kulaba nga twesomesaamu then tutuukirire abantu abo tulabe ekyokukola bwe kiyinza okutambula okay nja bwonaba ng'olina ekirala kyotwagala okugattako ekyo nja kuba mwenanga mbongera obudde ku nsonga eyo yennyini mukulu Kazibwe ensonga eno y'amaanyi nnyo ffenna etukwatako etuyunitinga ffenna engeri gye tukwatibwamu nga tuli ku mirimu ali eri ayagala okumanya wa munamawulire munafu ng'ayagala okumanya nti Kazibwe Bashir Mbaziira in case aze mu office ensonga eno gena gikwasaganya otya okwanaganya munnamawulire n'ow'ebyokwerinda oba ab'ebyokwerinda okulaba nga tukola omulimu nga tewali yeeraliikirira kyonna ogenda kikola otya okusookera ddala waliwo obwetaavu obw'okumanya ddembe lyaffe ekyo kikulu nnyo nga tonnasimbula kigere kyonna kisooka kugenda gy'oyagala kulwanirira ddembe lyo kikulu okutegeera ky'olwanirira ng'abamawulire buno buvunaanyizibwa bwaffe ate nga challenge nnene bwe twali mu masomero buli omu gye yayita mu media school baatusomesa media law amateeka agafuga amateeka tuyina bye twasomako ku human rights naye twetaaga ffenna tusooke tuddeyo ku drawing board tutegeere abaffe tugamba eddembe ly'abamawulire eririnyiriddwa naye lyeririwa UCC ekitongole ekivunanyizibwa ku bifulumizibwa ku mpewo nekiraba programu bali mu kuweereza mu palamenti ababaka bateesa kuba balowooza waliwo ebitandira bigiddwa abantu ne bafulumya ekyo negamba delta temulaga live ebiri mu palamenti naffe ne tugoberera kuba UCC egambye naye kiri mu mateeka oba kikoleddwa wakati mu kutiisibwatiisibwa bwe tubanga tutegedde eddembe lyaffe kigenda kutuyamba nnyo okulabika no tulirwanira lyeddaala erisooka lye tutwala kyetugenda okubanga tukola kino tugenda kituukako kitya bwe nayogedde ku kyokuwandika abamawulire n'okubamanya yonna yonna gye bakolera ye tooki gye nabadde nkuba mu maaso nti bw'omanya gye bali kikwanguyira okubatuukako n'okubatendeka n'okubasomesa era mu programu yaffe roadmap yaffe erimu bingi workshops zetugenda okubanga tutwala trolling out okusomesa abamawulire eddembe lyabwe n'engeri girina okulabika nolikwatibwamu lowooza akutyanka eddembe lyaffe nga naffe tulimanyi because omuntu ogamba eddembe lyange lirinyiridde owamawulire naye tumanyi naffe we tulina okukoma because buli kintu kyonna buli lwe kibeera ku extreme bagamba too much of anything is always bad tumanyi we tulina okukoma of course there are limits within which mwe tulina okukolera tuteekedde okubanga tumanya nti why ogenze ku riot wa poliisi agambye bw'ati responding otya oyana okula otya etteeka lireme kukukwata bannamawulire tulina okwesomesa ku kino ekyo kitusookerako tugende tusinkane abakulu mu bitongole ebyokwerinda mwana wattu ogenda kukisanga nga ffe abamawulire tukimanyi ffenna nti n'abakwasisa amateeka tebagamanyi
kati fe abamawulire ffe tulina okukitandikirako ekyo tusooke tumanye amateeka n'eddembe lyaffe tusobole okusinkana wa poliisi ayogerera poliisi oba ekitongole kyonna tumugambe kino kyabaddewo ne kino ne kino nekimenya amateeka bwegati ne bwegati public order management yayisibwa twesanze nga tuli mu mbeera eno ne etteeka lino ligamba kino tutandikira ku kuyiga amateeka agaffe ng'abamawulire amawulire bwe twali tusoma batuyigiriza nti this is mass communication twogera n'abantu bangi communication kyetugenda okukulembeza mu bukulembeze bwa Kazibwe okuwuliziganya tetugenda kuba confrontation whatsoever lwakiri bwe tunaba confrontation tujja kuba confrontation mu communication still nga tuwogerezeganya n'abantu ab'enjawulo ow'amawulire bamukutte tulina okuwuliziganya naabo bwe tulowooza bamukutte what happened lwaki ogundi akwatiddwa tutegeere issues at hand tutegeere ekigenda mu maaso kino kigenda tuteeka mu position esalawo ekyekyokukola bwe tukola communication ne baana abakulu mu bitongole ebyokwerinda n'abalala bonna tetulina okulabika nga tumanya abakulu bano eggwanga libeetaaga okuba nti nno bakuuma emirembe nga naffe eggwanga bwe litwetaaga okulabika nti nno tuweereza abantu so we are partners in development sirowoozaayo mukulu ali mu kitongole kya byakwerinda alaba bintu munda bantuufu eyandituddeawo ye nga atekinga pride mu kutulugunya w'amawulire oyo ndowooza abeera akunukidde era ava mu luse lwabo abategeera ebintu obutuufu nga yanyumirwa alaba obwamawulire bamukuba naga yes katubakube baleeta nnyo kamera then oyo aba asiimuusa omusangulawo naye omuntu bw'olowooza nti naali soba asobola okuvaayo n'agamba ensobi yakoleddwa tugenda kirectifyinga bwe tuti bw'otuwa commitment yo tugenda kujajinga tugenda kukulamulira ku kyotugambye tuzzo twogedde naawe kati enkeera bakubye ow'amawulire omulala then bwe tugenda okwegatta ffenna ng'abamawulire tuteekewo ekigenda okukola kyaliwo ku muliraano munda mu ggwanga erya Kenya abamawulire ennaku ez'okukolera mu kutya zikomye ebiseera ebyokukolera mu kwekweka bigenda kukoma ku bukulembezi bwa Kazibwe kuba tugenda kuba twegasse nga twogeza eddoboozi limu bwe tusala tugamba tugenda kukola kino kigenda kubanga kikola tetugenda kubanga tukola ffeka tugenda kuba twengeginga all stakeholders obukulembeze bwe tuleeta bugenda kubanga bwamuzza ŋŋanda ow'amawulire nga atuukiridde abakulembeze mu bitongole ebyenjawulo ebya gavumenti ebiina by'obufuzi abakulembeze ab'ensikirano bakadde baffe bannaddiini be bano be tugamba gwe mukago gwe tugenda okubanga tukola okuzimba amawulire ageeyagaza toyina wogenda kuyita munnamawulire alina backing y'abantu bano bonna kuba bwe tuweereza abasuubuzi bannaffe abakola emirimu gya bulijjo the public be tuweereza bano tugenda kubatuukirira mu ngeri ez'enjawulo nga bwe twogera nabo bategeere omugaso gw'amawulire muganda wange okimanyi bulungi abamawulire tuli bannamba nnya b'ensi eno wonna woogenda for the state naye olwaleero munnamawulire w'e Uganda ali numberless talina namba 0 olwo mukwano gwange muyita komanda 0 ali invisible ku Ludovico muganda wange tukola naye eyo ali CBS so awamawulire talina namba ekitiibwa tekiriiwo kino kyetuzza bwe tuzza ekitiibwa mbamawulire bino byonna bigenda kubanga byanguwa ebitongole ebyokwerinda tugenda kuba partners nga bwe tugendayo tetufukamira nga bwe bajja tebafukamira tutuula ku meeza nga bwe tutudde ne tugamba Jeno ogamba ki Jeno n'agamba sebo Mr President Kazibwe ogamba ki we move obudde obadde naye simanyi kuba ensonga ku nsonga ennyinga tetunagiva kusimanyi oba kuliko ayagala okugattako ekirala oba waliyo ensonga endala nakyo gatta ku nsonga eyo ekintu kyenjala okugatta ku nsonga y'eddembe lyaffe tulina obuzibu nti media houses zetukolera ezimu osanga media house nga lawyer wa media house eyo omulimu gwe kuwolereza mukama wammwe nti abaana baagala kuba nti temubasasudde bulungi abaana baagala kukyusa ku ddoboozi ye nga amateeka gasinga okubikkula geega agataasa mukama we naye nga wekituuka nti waliwo embeera etagenze bulungi tulina ebiseera ebyo mabegakaawo baasika muganda waffe mu studio ne bamutwala akolera ku top radio bamusika ne bamutwala ku poliisi yes naye embeera eyo bwetyo lawyer owa kampani waalina okuviirayo waliwo balawyer abasoma media law ye nga buli tteeka wekituuka nti tteeka lya kutaputa likwatagana ku byamawulire abamawulire babagambye kino waliwo bye bayita inciting violence bye batandise okutandikawo ennaku zino nze byesitategeera ng'omuntu ali ku live unit akwata inciting violence already violence weeri ate gwe n'ogamba nti ono ya incitinze so waliwo balawyer abamanyi ebintu ebyo ng'era bamanyi nti kampani eyo tugigendamu naye lawyer wamu luli twaleeta ebisangosango n'atutuyisa bulungi nabo bennyini kibakanga
So twagala kulaba companies meka, media houses meka ezina ba lawyers abafaayo nga bo omulimu gwabwe kulaba nti in case waliwo munnamawulire gwe bataddeko emisango egitatuukana n'ebyo amateeka agafuga ebyempeereza bye gagamba kyekiyinza okukolebwa mu mbeera bwetyo kubanga ogenda n'osanga nti bagenda ne basiba oba ne batulugunya omwana ate mwe bannamawulire bannammwe mwe ne mubeerayo ne mubeera ku poliisi nga mmwe abalina omujjayo kakati ffe abamu ebintu ebyo tubadde tubikola noto olunaku nga tokoze ne musiibaawo nga mwereega ne poliisi mu mutuwe tetumubawa bambirire n'olaba noga akangendako komanda gonagaha naye ng'ate waliwo abaavu ne mwetala ne mugamba kakati naawe nga abaavu toyina mukono gutuuka kwa abaavu n'okubira gw'omanya ayinza okutuuka kwa abaavu naye kuba ki toyina bukulembeze oyogera ngaani bye bintu ebimunze ku binzijeeyo neŋŋamba mbadde nsobola okubeerawo ne bannange ningezaako okulaba nga tugezaako okulwana tubeeko embeera gye tutereeza nga bakubuuza oyogera ngaani neŋŋamba kanveeyo nga pulezidenti nsobola okulaba nga mbeerawo nga nkulembera abantu bano nga bwe mba njogedde bagamba pulezidenti waaba naakubye leero tumulimbe ki nti mutwalire afande gundi kwegamba ng'otuuka mangu ku bakulu kubanga olina eddoboozi ly'oyogeza wabula ebintu by'okuba nti banno be bakulwanirira naye nga kampani gy'okolera media house gy'okolera bakama abo bo baagala story they are after the story ebintu ebyo twagala kulaba nga tubirwanako then waliwo ekintu nze kyentunulamu ebiseera ebisinga neŋŋamba nti contacts zetuyina zituyambye mu budde ki twagala kuteekawo tugambe nti weba poliisi balina ow'amawulire gwe batulugunyizza tugambe nti poliisi yateekawo ekitongole kino va ku bino ebyogamba nti omukulu Kayima yayogerera poliisi ate Kayima si yakola ku byamateeka ga poliisi era ye bagenda muwa statement nti ow'amawulire twamusanze akola kino era afande Kayima ajja kujja n'ekiwandiiko agambe omukulu bwati twalina mabega muganda wafaawo ziwa bamukwatira mu Arua twamukuta inciting violence ngali live kumpewo yes ne twagala oyo agenda okujja agambe tumubuuze nti owaaye teeka akiri emukwatidde mugundi emabega kawa afande okyolo yatugamba nti bwe babanga bakukwata olisooka omubuuzo nkwatira mu tteeka ki so twagala tubenga bali bwe tubabuuza munnaffe mumukutte mumuyina naye mumuyina muteeka ki mukulu Abubaker bino bina tubyogera naye olina essuubi nti enkwanagano relationship eno esobola okuddawo netebenkera munnamawulire naakola nga yenyumiriza mu mulimu gwe kisoboka lwaki obukulembeze obulungi okwegatta kuli kwe nayogeddeko kubanga bakimanyi nti nammwe muyina omugaso mu ggwanga bakimanyi nti bannamawulire olunaku lwe banaasalawo ne bagamba nti enough is enough kubanga balina eddoboozi limu ge maanyi naye bino byonna bisobola kutuukako nga muyina eddoboozi lye mwogeza muli omuntu omu ne mu miitinga abantu bano ne mubabuulira ne mbagamba bannaye eddoboozi lye tulina lye liva mu bantu bano bagamba bwe bati ne bwe bati tuba miitingeko tugambe nti waliwo olukuŋŋaana lw'abamawulire n'abasecurity nga situzze tusomesa ideology bino ebyafande tumwine byalimu ebyokubalaata nti simanya tugenda basomesa tubatwaleko ekyankwanzi abamawulire muli baavu n'aluyimba nga lwe luyimba abamawulire muli baavu kuba bakimanyi nti bweyogera ku ssente bagenda tukyankalanyamu awo tulina bannaffe abali unprofessional nga tukola nabo nga ye ekintu kyakola kasita kiba nga kimuyisaawo okufuna ssente tafuddeeyo nti oba kimenya amateeka mu mawulire kati abo nabo ate twagala nabo tulabe nga tulaba butya bwe tuyinza okudiringa nabo kubanga omu agenda n'akola ekintu ate ne kibeera nga nekifuuka nti abamawulire bonna bamenye etteeka oyinza okwesanga waliwo bannaffe abamanyi si oyinza okwesanga mwe bali bannaffe kuba abamawulire abasinga baasoma ate baasoma kye bayita media law kakati wabeera nga amateeka agamanyi kimwanguyira
naye we mujjamu bano bakazanyiikirizi bano simanya gundi emusi mulungi kuba amanyi nnyo obwemusi bamuwadde okuba nti akola ku rediyo n'ayogera ebigambo ebijja n'ebitajja kakati ogenda okwekanganga mu kwogerako okwo nnyo alina amateeka gamenyeramu ne bagamba nti n'abeera ng'afiiriza abalala nti temuddamu kwogera ku kino kuba yakyogeddeko mu njogero ey'olubalaato naye waliwo abantu nga yasoma ebintu bino ng'amanyi butya bwabi bigambo ki byalina okukozesa okujja point so twagala tulabe nga tuddayo twesitule tubeere nga twejjukanyaamu baloyazi weebali kampani erina okubeera ne looyaawo nga ye abeerawo gwe bayita company secretary ye ng'abeerawo nti wabanga before story tennaba kulaninga eyiteko ewa company secretary nti amateeka g'omukulu mutabaazi nga tegannabakwata nga station muurede muyina kikwe mutambulira twemekola mu nkola ya kutiisatiisibwa tewali kulaga live buli omu najjayo nti ate bannaye tulaga live abasajja bagenda kutubeerera bubi nnyo so twagala tubeere nga company secretary tetugenda gamba nti bino ogenda bieffectinga mulundi gumu wabula biyita mu kujjukiza bakama baffe nze saagala kujja wano ku TV ku Delta TV nimbeba abaganda baffe abali mu mawulire tekintu kino obanga nakutuuka mu bukulembeze ekyo kinsookerako ngenda kigirawo ddala no bino ebintu byonna biyita mu kuteeseganya kyebayita dialogue okutuula twogere n'abakulu abatutwala tulabe nga naffe tutereeza omulimu gwaffe nkole nga nkimanyi nti wa poliisi ankutte wabula wano wendi siina musango kuba waliwo kye bayita refresher courses nga batuyisizaamu nze kampani gye nkolera bamanyi okubagamba nti buli bbanga bwe riti tugenda kuba tubayisizaamu ne batwawulayawulamu ne bagamba nti leero bano be basoma ne batusomesa bino bigambo by'ofulumya ku mpewo bino ebigambo by'owandiise ebifaananyi bino bwe biti waliwo ekifaananyi kyolaba n'ogamba nti omukyalo ono yabadde tatudde bulungi mu judgment yo gwe n'ogikola nga ggwe wabula n'otalinda nti ekifaananyi kimaze okufuluma ate amateeka gakole ki gabakwate so tulina okwejjukanyaamu tuteekewo workshops tufune balooya mwe bali muno balooya abalungi abasoma amateeka ga media abamanyi amateeka g'eggwanga lino abalina media lo mu mutwe nga yayimba nnyimbe tujja kubeera nga tubayinvitinga naye tugenda bayinvitinga tya nga situli mu buyinza kanfunze kubanga ebintu bino byonna tulina chance nti ffe balooya abo bemulaba abamu tukola nabo eno mu field abalala gye bayita mu nfuufu ogamba nti bannaffe balina field emu ffe tumiitinga abantu bangi tulina chance nti omiitinga looya amanyi kino looya amanyi kiri so mikwano gyaffe tusobola okubayinvitinga si tusobola tubayinvitinga kuba kati olwobeera mukulembeze omuyitanga omukulembeze n'omugamba nti abantu baffe betaaga kubugumyamukko wano so tuteekewo emisomo tube nga tubayigiriza bannaffe kampani webanga tenakufuna amaanyi ago gabeezaawo omuntu asobola kuba nga akola ki abajjukiza mu mbeera bwetyo muganda Kazibwe njannyo njagadde nnyo ensonga nti tugisimbeko nnyo essiro olw'ensonga nti bantu bangi abeegomba oba baana bangi nnyo abavubuka nnyo abeegomba omulimu guno naye ekiro kati mu ggwanga enkwatagano like relationship ey'abamawulire n'ab'ebyokwerinda kikyogattako ku in case ofuuse omukulembeze wa ujja enkwatagano eno ogenda kugibindinga otya okulaba nga omulimu gw'amawulire omuntu munamawulire agukoleramu neyeegombesa ate nga talina oba kyegamba nti wangenda kuguvaamu kikyosobola okwongerako kwekikusinza ku yasusa okwogera tujja to bring sanity ensa okuleeta ensa mu mulimu gwaffe ebyaddala tulina ebitusomooza bingi bwe twali tuli nga tukyali bato tulina abantu betwawuliranga nga tubeegomba nze neegombanga nnyo omugenzi mulindwa muwonge ng'abeera ku radio kyabassa nga tukyali mu kyalo ng'omuwulire omwegomba twafunanga omukisa okugenda banneiba n'olaba UTV olaba Bale Francis n'abantu abalala bangi nga tubeegomba era oba oli abo bano baatusikiriza okuyingira kino kye tukola okuviira ddala mu buto nga twagala tubeere nga bo n'okuweereza eggwanga naye olwaleero omulimu guno gwe tulimu obuweereza bwe tuweereza eggwanga ensa nkendeevu
oluusi kino kiva mu ffe ng'abagulimu oluusi ne kiva mu mbeera mwe tutambulira so tuleeta kye tuyita sanity tutwale ekyokulabirako ekyabannamateeka munnamateeka omulaba n'ogamba yes ono lawyer naye munnamawulire ebiseera ebimu okalubira oga nti ono munnamawulire oba musuubuzi ono munnamawulire oba kiki so kyetuleeta ye sanity naye sanity eno okuzza ensa mu ffe tetugenda kikaka bukasi ku bantu twetaaga ne twenyonnyola ne tugamba guys tuli baakuna mu nsi kino nkyogera tuli bannamba nnya mu ggwanga lino va ku baminisita abaka palamenti abalamuzi tuliwo ffe bannamba nnya really when you look bw'oweraba oli namba nnya n'ogamba yes oba nedda netugaba twekwateko tutya tusobole okulabika nga tutambuza omulimu gwaffe sanity enkulu nnyo ne bwe tuba nga twagala okusikiriza abantu bajje mu mulimu guno tulina okuba nga tulina ensa ne bwe tuba nga twagala okutuukirira ebitongole bino ebyenjawulo bitugamba ebitatulabawo tulina okuba nga tulina ensa munda muffe so image yaffe nga ekibiina ekitugatta kwe tutandikira olwaleero oyogera ku kibiina ekigatta bannamawulire omuntu nga tayagala nakukimanya nkuwayo akagero kamwe nali nnyingira okwesimbawo wano natuukirira abantu bangi nebagamba totawaana ekintu kivundu even bakwano bano bagamba ekintu kivundu lwaki oyo noona ebiseera bye erinnya ligenda kufiira eyo nebagamba ndennya terigenda kufiirayo batugende tutereeze ekibiina kyaffe tuli basanyufu nti kampeni gye tutambuza okuba lye twatandika eri namu temuli mufujjo temuli muki buno bwe bukulembeze bwe tuleeta era tulowooza amawulire begatu begalina okulabika nga gatambula ebyokulabirako bwe birina okulabika nti biziibwa so bwe tubanga tuleese ensa mu mulimu gwaffe guno gwamwe tugenda kugufunamu tulina contacts nnene nnyo tutuukirira abantu bangi nnyo naye oluusi tulema n'okubaako step oba eddaala lye tulinnya olw'okuba nti nno ebintu ebimu biba tebitambudde nga biteekeddwa okulabika nga bitambula so omulimo gwa buweereza mulimu ebibala bingi nnyo amawulire gakola kinene okugatta eggwanga era emikisa mingi nnyo egiri mulimu guno gw'amawulire kyetuleeta emikisa gino gye tugamba egiri mu mawulire tujjanjuluza kitya omuntu akola ku radio akola ku tv camera person n'ateesibira mu mbeera ey'emu eya zero grazing n'agamba nze benkera ku makya nengenda ku delta n'enkikyapa nga mala ngenda ewaka benkera ku makya nengenda nenkola program yange nga biggwanga ngenda wali mu kafe nga mpowa ne bakyali bange nga tubongamu awo nga maani nga kiwedde si bwe bulamu bwe tulina okutambuliramu tutunulireko abalala baggaaya abakikola ekenya abamawulire bamaanyi ekenya ku muliro industry yawe era bw'oba ogitunidde ogikompeyanga n'eyaffe ekyamazima amazima nze ng'ogera bali wala nnyo naye bakikola batya balina obukulembeze obulengerera ewala kyetuleeta eri abamawulire so emyaka gino gye tugenda okutandika olunaku olw'enkya obukulembeze bwe tusaba bannaffe batulondemu tugenda kulabawo ekyenjawulo enjawulo gye twogerako esoboka ffe tetusuubiza kitasoboka tetugenda kugamba nti abawulire kuba tulina ettaka abakoma baffe abakulembeze abaasooka baafuna ettaka saidi z'ekisaasi tetugenda kugamba tugenda kuzimba kalina tuzimbe ekitebe kyawujja tuteekeko supermarket kiki kyetwogerako twogera ebisoboka nga nawe omuntu bwakikunnyonnyola okiraba kiri practical nga nawe akikugamba akiri okitegeera ndowooza so bino bye tugamba omulimu gw'amawulire okuguzzaamu ensi okuwa inspiration generation egenda okuzimba eggwanga nowamawulire oleme kweraba weerabigwe ng'akola ku tv n'omala n'ogenda abantu bangi bakulaba oleme kweraba ng'awulira abeera bubeezi ku radio abantu bangi bakwegomba naye bwe baba bakwegomba kikyogasse ku bulamu bwo kyetuleeta Kazibwe sigenda kukwata sentence wo wamawulire nti maani mwannonda mwebale nnyo nga president wawujja nkikutte sirina kyengenda kukwata kyetugenda okukwata tugenda kikwata wamu sigenda kuwa muntu sente naye tugenda kutema mpenda nga tutudde wamu ng'abaana b'enda ya Nakalama tugambe kiri kye nagambye okuwandika abamawulire bonna mu region zonna nti abali eggulu abaliwa kiki kye tusobola okukola mu mbeera gye tuli mbwe ngamba ku sako egenda kuyamba already wujja kyekibiina ekifuga abamawulire bonna mu ggwanga tulina bannaffe abasakaaga ebyemizannyo begatta mu kibiina kya Weesibe tulina abali ku parliament UPPA tulina bannaffe abali Mitiana district journalist association tulina abali Luwero tulina abali Mukono tulina abali mu South Buganda abasobuja bino byonna ebibiina eggulu West Nile gye bali bino byonna ebibiina biri wansi wa wujja obukulembeze bwe tuleeta bugenda kutuukirira bano bonna bannaffe abasaka amawulire abagaweereza abakolera mu bitundu ebyo tutunule tugambe nti yes mu area gye tulimu waliwo emikisa egifaanaganako bwe giti emikisa gino njogera ku opportunities omukisa oguli e Kampala si gwe guli e Masaka ow'e Masaka
ebimusomooza si byebimu n'ebiri e Kampala naye ffenna twetaaga okugenda mu maaso bwe twogera ku inspiration n'obukulembeze obulowooleza n'obukulembeze obusakira bannamawulire kino kitwogerako tubola akalulu k'olunaku olw'enkya kakulu ku biseera bya Uganda eby'omu maaso mu mawulire si kakulu eri bannamawulire bokka no kakulu eri bannayuganda bonna kuba nze ndi munnamawulire ne jjajja wange si munnamawulire muganda wange abu munnamawulire naye sengaawe ali e Masaka si munnamawulire so obukulembeze bwe twogerako bugazi owujja gye twogerako ngazi okusinga emitwalo 15 egy'abamawulire abali mu ggwanga abamanyiddwa so kuba buli munnamawulire ayina line emugoberera bukulembeze bwakutunulira biki bye tugenda okubanga tutambuza tugenda kubeeranga ne seminars ne workshops tugambe tube ne theme tugambe bannamawulire mu kyase kya 21 e Uganda batambula batya we discuss on that executive fena tutule tugambe this is what we want to have amawulire agazimbe eggwanga tuli mwezi gwa mwenda ebiseera bya sekukulu bisembedde nga wujja tuyinza okugamba nti okay emyezi gino 3 gibiramu ebiseera by'amasanyu bingi naye obubenje buba bungi ffe ng'abamawulire buvunaanyizibwa bwaffe ki bwe tulina okuzimba eggwanga ng'oggyeko ekyokuba music okuweereza byonna bye tuweereza okusaka amawulire naye buvunaanyizibwa bwaffe okuzimba eggwanga tosobola kuzimba ggwanga nga tolina bukulembeze bwa kibiina bulowooleza wala ne tugamba Christmas season etuuse obubenje buba bungi omwezi mulamba tugenda kutambuza message ey'okugamba road safety campaign tukwatagane ne Uganda Red Cross tukwatagane n'ekitongole kya police traffic department tukwatagane n'abakulembeze mu district zetulooza nti no zirina black spots oluguudo okuva e Kampala okudda e Masaka okuva e Kampala okudda e Jinja local government tukwatagane nabo ebbanga lyonna tujje wano ku Delta tugambe bakama baffe tusaba eddakiika emu buli lunaku nga tuyisa akalango ffe ng'abamawulire abawujja mu nnaku zino eza sekukulu bannange mwegendereza enguudo zirimu ebisombooza ebiseera eby'okuzza abaana ku masomero bituuse ne tugamba ffe ng'abamawulire buvunaanyizibwa baffe okukubiriza abazadde okuzza abaana ku masomero gavumenti erina program kugemesa abaana polio buvunaanyizibwa baffe ng'abamawulire bino tugenda kubikola bye twogerako byebyo ebibeera bisoboka naffe abamawulire tuzimbe eggwanga lyaffe ng'oggyeko bino bye tukola and of course mu kuzimba eggwanga tuba tuzimbye ffe bennyininyini ng'abantu kubajja kwogera ku kabenje akali ku Masaka nga sengaawo waayita bino bye bibulamu mu bamawulire tubulwamu obukulembeze obutunulira ensonga nga bweri kuba tetubirina twesanze nti omuntu tafiiringa wa mawulire Uganda nge programu yeno bagiraba bulungi nnyo naye twetaaga ttaachi egenda okuyunga gwaweereza programu kuba kulaba ujja esobola okukikola netugamba omwezi mulamba because tuba twegase twogeza eddoboozi netugamba omwezi mulamba tugenda kukyalira TV stations gundi netwandika okulanga netugamba buli lwakutaano aba ujja tugenda kubeera eddakiika 3 to preaching about this Delta TV public neemanya abantu nebabeeranga beyongedde okutegera so bino bye bimu ku bye tuleeta mu bukulembeze bwa Kazibwe Bashir Mbaziira era munnamawulire bino bye twogera bye bisoboka obukulembeze obugenda okukola kino kye kibiina ekitugatta tufunye omukisa campaign tuzitambudde mu bulungi mutuwadde omukisa baganda baffe tunnyonnyodde abamawulire n'abatali bamawulire bye twagala okukola omukisa we guli akadde katuuse kalunaku lwanca tulonda nsonga ku bigambo tuzze na nsonga olunaku olwo yakusaba nkumuzemu kawo nja kufuna kuba amasimu ekintu nkikyusiza ndowooza tubuuze bibuuzo sijja saganya okuwulira nti mpagira gundi tugatteko ebyo bye boogedde waliwo kye baleseeyo yo submission kikyolowooza ekyandikoleddwa okukyusa wujja oba okutwala wujja mu maaso halo kayi ssebo nawe gyebale amanya ssebo nja kusooka nkusaba ompa amanya go ssebo amanya gange Kazibwe Bati kubeera nnyo omukulu Kazibwe Bashir ekibuuzo amawulire ago getuwulira ku bannamawulire abaweereza amawulire amafu olina akuba eggulire n'ayogera n'eddobooza rediyo tugenda tukakola tutya kati ffe tuli bavubuka tujja buzzi ekibuuzo kyekimu kyakigerera omukulu Abubaker Lubowa naye ndabanya amawulire ebifaananyi bye bagenda tukola tutya kuba tuya amawulire ono yayogedde bati ku rediyo ogenda okulira nga yagafulumiza bwati nga gakontana contradiction aliko omukulu Bashir Mbaziira naye n'eggulire yafulumya yayogera yesterday mu seminars gye bakola endagaano leero nkyali mudere munta bagenda tukola tutya ate ng'onawulira kyegaana bagenda tukola tutya awo fe abavubuka abato neyanziza kale
ndoza kansokebo namba maleo then twandolinge issue mulundi gumu ojja kubanga Marvin Ontele simu oko not 787550 ojja kubanga okuba kubuzabuza kibuzo saa kumanya go wagira kuba essaawa eno tuyinza ate okutaataaganya ekyandadde kigenda mu maaso. Hello. Twogerako naali ssebo agenze. Hello. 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 Okay, kasitoba nga okuba essimu ng'owulira oyiseemu Vira TV okwewulira ojja kuba atoza feedback eno kitukosa tetujja kubanga tuwuliziganya bulungi communication tojja kuba effective. Hello. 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 Kaya sebo nawe gye wako ojja kunyongera ku ddoboozi sebo. Nje twogerako naani sebo. Well, tusobola okuba nga like Robert yayogedde ku kya false news ono muyizi fake oba yes fake news okay false news ogenda kikwasaganya kitya then nkisindike wa Abubaker ogenda kikwasaganya otya amawulire amakyamu amawulire agatatuukidde agatali matuufu. Omusajja gwe bayita Nelson Mandela yagamba nti ensi bwe babeera basobola okugiyigiriza obukyayi basobola okugiyigiriza okwagala. Kati nze njagala nsimbuliza ebigambo ebyo nti ensi erimu amazima erimu n'obulimba. Muganda wange kyagambye kituufu amawulire ag'obulimba gye gali era gabaddewo ebbanga lyonna. Tusobolera ddala bulungi okugewala kiri mu mindset mu birowoozo by'omuntu. Lwaki omuntu yandibadde afulumya eggulire ery'obulimba? One, nga tamanyi nga tamanyi tayogerako. Ekyokubiri ng'amanyi naye ng'alina ekigendererwa ekyokutunda ebiseera ebisinga kutaba kuttattana oba kuzimba muntu mulala. So amawulire gano ag'obulimba engeri gye tuyinza okulabika nga tugakwatako kyekiri kye nagambye ekya training ffenna twemanyise enjawulo eri wakati wa fake news n'amawulire amatuufu agadde naddala mulembe guno gwe tulimu ogwa social media. Omuntu abeera ku ssimu ye wano n'aba munnamawulire n'editinga n'akola buli kimu eggule n'alifulumya ffenna ne tuligula. So munnamawulire kyemmanyi ow'embala alina gye bayita eriiso eryokusatu the third eye eriiso erisobola okulaba between the lines n'olaba story n'oga kino kisoboka n'obaamu okwewunaganyamu okunoga kankubire gundi nga tonnabafulumya story gundi bwakuga n'ogamba let me get the back story kambuuze kwono awo n'ofulumya story eyo. So kibulamu muffe across ekintu ekirala kyayogeddeko ekya contradiction tujja tukiraba nti n'osaka eggulire station eyo negamba nti minisita agambye bw'ati n'ogenda kunda minisita agambye bw'ati within few minutes ne bacontradictinga bonna. Obuzibu tubuteeke kuba amawulire oba tubiteeke ku amuzizi n'essatu ezituli waggulu? Kisinziira ku kika kya story. Minisita bw'abanga bagambye nti ayogedde kino n'owulira eddoboozi lye ng'ayogera kino station endala negamba nti minisita agambye kino era ne baleeta eddoboozi lye kati kiva ku ango munnamawulire gy'ayinza okulabika nti asazeewo atwale. Tugeze minisita ayinza okugamba tusaasaanyiza obuwumbi 10 okukola enguudo z'ekkalamojja kyakulabirako story n'efuluma. Kati lunaku lwe lumu ne bagamba minisita gwe ne lijja ne bagamba ku station endala bagamba minisita agambye enguudo z'ekkalamojja tezinnaba kubanga zikolebwa naye sente zifulumiziddwa okukola enguudo. Ndowooza olaba waliwo ebifaanagana naye waliwo somewhere point weebulira. So kisinzira ku ango. Kaakati kino oyinza obutakinenyeza muntu wabanga facts azirina. However minisita bw'avaayo n'agamba bye mwayogedde si bituufu kati report ono yabaako okusomooza. So kati wano wujja naye esobola okuyingira mu contradicting stories. Wujja tejja kuyingira butereevu mu contradicting story era tetugenda kibaga nti ekibiina kifuga ab'amawulire kigenda kijje kigambe Delta lwaki mwafulumiza story no. Kye tuyinza okukola tukikolera eri mu kutraininga ab'amawulire kye twogerako tiowa amawulire omuwa obukugu n'obukodyo obuyinza okumwewazisa okuggwa mu nsobi zino ezitattana omulimu gwaffe kikyamu. N'olwaleero okeera ku mpapula n'olaba amawulire nga gafulumiza nyinawo amawulire ge nali nsoma baali boogera ku kigambo nti obuwumbi 5 busaasaanyiziddwa ku public service naye ennyukuta eya ero yavaawo ekigambo ne kiba nga kiwulikika bulala mu kifo kya public abantu ne basoma and everybody was like what is this obuwumbi 5 busaasaanyiziddwa ku kino. So kino kiva
waliwo ensobi ezijja ez'obulagajjavu ez'obuntu naye tusobola kulabika nga tuzatwesinga tutya nga tutendese bannamawulire baffe ate nga tukisobola. Mukulu Abubaker, ensonga nga sinnaddayo eri abamasimu, ensonga Air Force News wa fake news nga wujja ne contradiction tugenda gyanda olinga tutya in case ofunye omukisa n'obeera nga oli mu bukulembeze. Mu bukulembeze bwaffe ebintu ebimu bye tugenda okusooka okudiringa nabyo oba okukwasaganya ebiseera ebisinga fake news oba false news kirabikira nnyo mu baganda baffe abataasoma mawulire. Siganye ne baganda baffe abagasoma kijja nnyo ne kibakwata naye ebiseera ebisinga kigira nnyo mu bano bannaffe abataagasoma. Omanyi twayingiddemu kye bayita citizen journalism nti oli alaba akantu n'akuba ekifaananyi n'ateeka ku Facebook n'ateeka ku WhatsApp nga tamanyi na ki kibaddewo. Emabegako awo tulina ebifaananyi bye twalaba infact bibadde bisaturatinga nnyo. Waliwo omukulu bamuyita Baguma yali mu poliisi emabegako awo yaliko mu kooti. Oli olwalabye akafaananyi n'agamba nti omukulu Baguma bamutikkidde e Rwanda nga bamuwadde amayinja e Rwanda mu magye. Naye byagenze okuggwa ng'ate bambi omuwami mulala nnyo gwe badde bawaaki amayinja. Kakati bw'obanga gwe reporter n'ofuna eggulire ng'eryo nga tonnabadde confirminga ditwala oba mba editors sooka omanye Aaron Baguma nsobola mufuna ntya mu contacting mukubireko kasimu. Omanyi waliwo emirimu gye oli n'agamba nti emirimu gino ekibiina kirina gihandolinga naye waliwo ebintu ebirina okuhandolingibwa nga individual. Kakati bw'obanga olina omuntu ataayisibwa mu makubo matuufu ng'afuuka munnamawulire ebintu ng'ebyo temulina we mubyewala. Kakati fe omulimu gwaffe ogumu era ku bintu bye tulina okukola tudirinze tutya ne bantu abo abatalina kubeera mu mawulire okubanga tebasobola kusaasaanya mawulire galeeta mbeera etali ntuufu mu ggwanga. Kubanga reporter wabanga akoze story nejjamu obutali oba kangeze figures ziganye okukwatagana minisita agamba nze nagambye twakozesezza obukadde 4 obwa $. Omwana agamba owamawulire ye reporti nze minisita atugambye obukadde 10 obwaki obwa $. Kakati nga tuddayo ku kye bayita checks and balance. Checks and balances ezo zisobola tuyamba nti kikyoyinawo nyina recording. Kakati woleeta recording eyo nga bagamba playing awo minisita we yayogeredde ekyo. Omanyi olumu bamanyi okwogera ebintu ne babyewakana nga eri naye kimuddiza ki backfire. Kakati bw'oplaying ekintu ekyo ne kibeera nga kituufu n'omudisprovinga kitegeeza gwe amawulire enkola gy'ogakolamu yanjawulo. Kubanga oba oggyeyo ekintu ekyetagisa mulimu oliyo olumala okukola story notebook n'asuula eri. Sigamba nti takimanyi wabula omuntu bw'akola ennyo ekintu atuuka time n'akoowa n'alowooza nti yali perfect. Kakati ebyo ebintu bye tulina okwejjukanyamu kubanga twabisoma mu masomero. Tosuula notebook tereka notebook era waliyo abantu abamu ng'oyinza omusaana omugugwa notebooks bwe guti nga ina recordings. Nze nyina omukulu omu gwe mmanyi abeera ku TV oba radio ye buli bw'ayogera nga recordinga bw'amalanga jakazza mu kooti kuba agamba olunaku olumu bamusalako kalebule era singa ali talina recording yali awedde. Yakusaanoza tugirokawo nja kufunayo abamasimba tono nnyo then tuwumbe programu eno baganda baffe bangi abali ku fiipo banawe nawe esimu ojja kuba omumpa. Yes, hello. Hello. Kae sebo nawe bale kulaba era nakuwuliriza njogerako nani sebo. Yes, sebo.
okulaba kwange ekintu ekiyingiridde amawulire naddala dde njagala abakulu abo batereeze abantu abayita ba celebrities bamala bibasa ku station bibasa mu radio like tebaba protein ekintu ekyo kintu kibi ekikolebwa naddala kubanga kikolebwa abantu abatalina experience ne batattana erinnya lyabannamawulire kubanga obwamawulire kuva fourth stage yanjawulo nnyo infact Kazibwe yagambye byakuna naye nze mbatwala ng'ate bebasooka kubanga media buli kimu kisookera waayo naye mu mbeera eno eriguwa ne Uganda ekiriwo kino ekintu ky'abacelebrity kubanga bali buli wamu betuyita nti bamanya ate bebatattana erinnya eryo kati olaba fake news omwami gyayogeddeko oli n'atujja akafaananyi eri olwokuba social media yatujjira n'akajjayo n'akakuloninga n'akateekako ebintu ebyo byetaaga kwegamba sayinti eyeetaagisa kusooka mu bamawulire bennyini kwabalundi abamawulire nga bo fake news zibakolera nga yajja kujjayo akwate olupapula lwe ateekeko ekintu ayagala atunda olupapula lugwewo mukumbirwa ensonga yetugifunye bulungi nnyo ssebo naddala njagadde nnyo bungi like ekitiibwa kyebeebwa ekyo kyokka kyenjagala balage image eyo bagijjeyo kubanga nze Kazibwe nsooka omusisinkana ng'ali ku ssuubi naye yanjagazisa like okwagalawo engeri gye yakola ki gye yeeyisangamu mu mbeera ey'okukwatamu amawulire like omwami olwo simumanyi nnyo omulala naye njagadde engeri emulire gye muyisizamu bambi basaba kubanga omuntu amutadde mu bukulembeze nsaba musigaze kye bayita sanity like mumu ababiri bwemuba omu awangudde munne muwuliziganye mulayo buli omu ateeka ekirowoozo kya munne mukola mukulumbeyo tukufunye bulungi nnyo ssebo ndowooza ekyo tukiwulidde bulungi okyogeddeko ekya abantu okubeera nga oliza kuba ya MC biki nti laki najja naye nga profession nga ye kennyini nga tagimanyi ojja kumpa endowooza omukubi omu aba social media sanya obudde bumpeddeko hallo esebo eriyo kuloyo Mbaziira kubanga alabikanga alina gwabiyite mu debate ya leero era nga njala n'okumuyozaza kakati kyembuuza nti bana omukulu Mbaziira mu kampeyini ze nga bwazazikuba ne engeri gyalina otambuzamu amawulire ge ekitongole kirina obuzibu bwa Facebook nti bantu bangi nnyo abaleeta information begamba n'olaba amawulire agazze ga mirundi ng'ena ekibuuzo kiri kisebo nga waga nga begamba omuntu ekintu kiyinza okugwawo mu ggwanga naye nga information buli omu agireese bubwe kati ekintu ekyo ng'omukulembeze ogenda akirwanyisa otya tukufunye bulungi nnyo ssebo ndooza ayogera ku kya social media ndooza the new media ngeri ndooza twakyogeddeko ekyo naye simanyi Filipo ndooza amasimu nja kukoma kwabo olw'obudde naye nja kukwatako abali ku Facebook atono nnyo live from Dubai ono Daniel UG Kazibwe azanafe sagala nnyo gundi ezoba ezityo okay artist ndaba nnyo amawulire yono Jessica artist ndaba nnyo amawulire age Uganda agasinga ga hot cake news ekituufu kigenda okujja ng'abantu bali confused tujja kyandolingeko ekyo just how are you going to make sure you are getting the news from reliable sources eno bajja kutangaza mulimu gwa Ujoogo nze abuuza buli muntu akkirizibwa okuba amawulire agatasengejjeddwa naza essuubi anti ate kiri professional nnyo ekyo tetwetagana kukiddamu ng'amawulire teganafuluma mulina okunoonyereza ennono yaago oza ekyo abasinga bakikola investigative journalism nze sagala za support haluna okay bananga amawulire agali fake gaswaza nnyo obaka bungi onoza tukwate ku ekintu ekya like reliable sources
how are you going to make sure that you get news from the reliable sources nga tuwumba weewaawo ogwo nagwo mulimu gwawujja buvunanyizibwa bwaffe si mulimu gwaffe naye buvunanyizibwa bwaffe era tubukola tuyita mu bannaffe ab'amawulire bonna okubakunga okutegeera nti omulimu gwaffe ogw'amawulire si kwakukola okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya paka ssaawa 11 n'onnyuka bulamu tuli ku bulamu bw'abantu bwe twogerako tuli ku bisalirawo eggwanga bye twogerako tuli ku buvunaanyizibwa bwa nsi yonna bwe tuba twogerako ku radio zaffe ku tv zaffe mu mpapula zaffe ne ku online so fake news n'okufuna fake news of course twakyogeddeko reliable sources ensonda ezeesigika kwongera kubangula bannaffe ab'amawulire n'okubakubiriza n'okuteekawo training sessions tusobole okulabika nga tugenda mu maaso n'okutunula embeera ez'enjawulo then bwe tutuuka mu mbeera ezisoomooza tuli mu 2018 omwaka ogujja 2019 ogunaddako katonda baanawo obulamu n'obusobozi nga bwe bati tujja kuba tuyingiridde ebiseera ebyokye ebyakalulu kati awo ujja weeyingirirawo ne tutandika okuteeka emisomo tutegeka bannamawulire okuripootinga ku kalulu ka 2021 nadde nnyina omukulu gwe njogerako naye ali mu kakyoka byakulonda naŋŋamba batandise okukola roadmap ya 2021 okulonda kwa 2021 akakyoka ebyokulonda kanaatera okugifulumya entegeka banaalonda chairman w'erosiwanu ba MOP ba president date bazigazetinge naffe nga abawuja bwe tugiramu awo ne tugamba okay akolo kanaatera okuba okusinzira ku temperatures nga bwe tuziraba Bobi Wine Besigye Mwami Museveni bonna buli omu olaba nga aleesa amaanyi fe ab'amawulire buvunanyizibwa baffe okulengerera ewala ne tugamba mu mbeera gye tusuubira in anticipation of violence oba nga tusuubira emivuyo egiyinza okubeerawo bannamawulire tutuule tugambe what direction are we going to take si kulondako candidate wakuwagira no how are you going to report this tugenda ku reporting amawulire mu ngeri eneekuma omuliro mu bantu tuyinza by the way to reporting ne tukuma omuliro mu bantu nga tetugenderedde muganda wange abwakimanya ebifaananyi bye tufulumya nange abeera ku radio ne nga ekiri ku kaleerwe wano nga kyenkubulira kituufu ne somehow embeera neetabuka apo naakuba ekifaananyi ng'ekibuga kiringa ekiyidde kyonna kyonna kiweddewo nga kyakubyeko kituufu era nga talina kigendererwa kyakusasamaza naye tuyinza okugamba no what direction do we need to take as a nation tusobola okukisalawo ng'abamawulire ffenna nga ba stakeholders eggwanga ne tubeera nga tulizimba so omukulu yayogedde ku kyaba celebrities abajja ne bakola ku radio ne bakola ku tv okuba alina erinnya asooka hyping station ne program yes kino tekiri Uganda wokka ne mu nsi zonna amawanga ag'enjawulo gakikola abalina kumanya abatutumufu ne bakola naye bye bakola tegabeera mawulire manyi wantu tulina programs eza music true entertainment exactly celeb jazz program n'ebirala bingi nnyo kati zibakola tegabeera mawulire tegabeera program kati ngeno gyoyikola muganda wange ebyobufuzi talk show hard news no bakola programs ezo ez'okusanyusa abantu kati abo tebagwa mu category yaffe ab'amawulire era nga bulaba nti ekitegeza abo wujja bo tebavunanyizibwako evunanyizibwa ku bitongole ebibatwala yes nti nga ku delta tuba tuvunanyizibwa ku bali mu delta naye oli oyinza n'okwesanga talina bbaluwa emukakasa nti munnamawulire kibeerawo nnyo so katuyinza kulaba butebwe twogera n'emikutu egyo netubagamba yes abantu bano balowooza bamawulire naye bayinza kutambula bwe bati era nabo babeera beetaaga training okusobola okujja mu mbeera mukulu Kazondoza nja kuddawo nga tufuna final remarks nakusibula mukulu Abubaker walaogedde ku kya hot cake news nti amawulire gali kyandibadde nti kati buli omu anoonya kyokya mu kwokyoka at the end of the day audience oba the general public nesigala nga eri confused ujja egenda mu regime ya Abubaker kigenda kukwatibwa kitya kuba kyayogerako ekituufu olaba nga buli media house erwana nnyo okugira kujjayo hot news at the end of the day nga gafuse false news ujja egenda kikwasaganya kita kino nga tumaliriza nzijukira ebiseera bwe bakwatiramu omukulu General Kayihura waliwo hashtag eyali etambula nga eriko I can confirm true I can confirm General is arrested I can confirm kati bamujje Kashagama I know kati naye amawulire amatuufu gagenda okuvaayo nga General baali bamukwata nadda oba nga yali tannaba nakukwatibwa kugamba buli omu ayagala kukola ki kulaga nti nze amanyi tulina ne baganda baffe abalina obuzibu nga bamawulire nga balina obuzibu bw'okwagala okugamba nti gundi eya breakinze ka story kano kakati tugenda ne twesanga mu mbeera bwetyo
gwe wamawulire oyawukanya otya ku bantu abalala kubanga twatrainingibwa tulina ebintu ebyenjawulo ffe bitufuula nti ono gundi wa mawulire ono kazanyiikirizi ono kyamuukirizi nga bagamba nti gundi oyo nga yatandise okwogera ayogera nnyo alinga kyalaani kakati mu kwogerera okwo nnyo abantu abamu bayitira n'akubawo ekigambo ali ku mpewo takyakizaayo begamba abantu bano bavumaganyiza olumu ekifaananyi ky'amawulire nkugambye ku mulembe gwa I can confirm abantu balina time gye batuukamu ne bagamba naye gundi kati yaleese amatuufu gundi wa mawulire olaba gundi wa mawulire akyogedde naye nga naye alina balilayingako nti wama kituufu gino bamukutte so ebintu byokwagala obuzibu bwetufunye mu mawulire nti buli muntu ayagala yabasooka okubreakinga twajjamu nekino ekya live coverage oli n'abeera nga ayagala abeere nga atwitinga ali live ku Facebook ali live ku kino egamba abantu boweereza ne babeera nga bafuna half baked information kakati awo tuyingirizaamu emisomo gya data journalism nti amawulire gonna gabaddewo naye gwe vaayo n'ekifaananyi ekituufu vaayo n'ekintu ekisomesa gwe nga munnamawulire ebyo tetusobola bikola nga tetwetraininze olwobudde mukula Beka tusiibule ndowooza your final remarks tusiibule n'okusiibula olunaku lw'enkya lunaku lwagezesa ndowooza lwaleero kwaziweza omukaaga ziweze omukaaga ziweze mukama wange olunaku lwaleero lwa mukaaga ennaku z'omwezi 8 era tuli mu lunaku olwalagaanibwa okubanga bannaffe abategeka abali mu secretariat bategeka akalulu tuze tubeera ku talk shows ez'enjawulo tuze tubeera mu debates ez'enjawulo tudebate nze ndi musajja mukwasi wa kamera mbadde sibeera nnyo mu bintu bino byakwogera era abantu abamu nga baŋŋamba nti yogera ng'okola bwoti ne magamba nze nnyina nekyeyange nti nze ebintu byange ndi muntu mukwasi wa nkwata mpola naye ng'ate gye ndaga ntuuka kuba mukulu Bashir akola ku radio agenda najja ku radio ye n'ayogera ebigambo bingi nze nkeera ne ngenda mu field ne mbireeta mu kifaananyi kimu so njaga lindako ebigambo Bashir byayogera enkumuliitu yes obikwatira na mu ddakiika emu kifaananyi kimu second emu bweti so kakati kituufu naye abatakozesa abakozesa kyuma naye nze nkozesa mu ekyange kiri nakyo oyo yeetaaga byuma okumaliza omusajja ayinza ekyange kiri nakyo simanyi oba mukulu Bashir waba ng'ayogera ajja n'ayogera mu buli kutu kwa buli muntu wabula tumalirize tusiibule kyembadde ngamba kiri bwe kiti nti abu campaign emuyigiriza okwogera obulungi atambudde bulungi alhamdulillah amen yes omanyi nze nga bwe nkugambye nti mukwate ekifaananyi ekyo kimu mu bigambo byonna oli byaba ayogedde n'olaga nyina olunaku mujja kunsonyiwa yadde empunzika nyina olunaku omukulu afande Kayihura lwe yaparedinga abavubuka bano bwe bagamba baali batema ebijambiya nyina ekifaananyi kye nakuba nga omuvubuka agambye tukola ne poliisi afande Kayihura nga amutunuulidde bw'ati omuvubuka mu mukono yenna ayina bitatu tukola ne poliisi kakati bonna baddayo ne bawandiika ne byonna bye bawandiika ne bye bakola ki ebifaananyi byonna bye balaga ku TV nabishapinga mu kifaananyi kimu bwe kiti so nze ndi muntu ayagala okushapinga bannange tubeere nga tuli mu kifaananyi ekimu tubeere nga tutambulira ku musingi gwe gumu omukulu oyo obwedde agamba nti nze manye ekintu kimu ndeeta obufuzi obw'ekibogwe fine byonna yakyogeddeko ndowooza yakyogedde saakiwulidde ekyo naye newe tugende mu maaso obudde gye bugenze ngana nga bwe ebintu labyerabidde no mukulu Abu tumaliriza mukama tumaliza bigambo bingi wabula nyina nnyo actions nti nze nyina kale omukululo gumu naye tugenda ne tutunula nti omukululo gwa munnaffe jazze Suubi yakolako ku lupapula lwa ddoboozi
experience olwo experience nga gy'ovudde ozzeoyerayo abantu wakwa akosobola kaleka mukulu Bashir gy'ovudde eri olweyo mukululo obuzibulidde akosobola kaleka sobola kalekera kirungi kyalina okumanya nti sinze nanyini bitongole ebyo era ekyo enende zongeri obudde gye bugenzi omuntu yenna bw'akola mu kampani neegwa oba ovunaanyizibwa kuba kampani ezoogerwako zagenda okugwa nga nvuddeyo wujja naye engeri gy'oyita nayingira mawulire wujja awo sinza kikunenya wujja kampani zagenda okugwa nga nvuddeyo era saali osanga atunda nnyo osanga bamuyayanira nnyo radio subi yagenda okugwa nga ndi ku paalo eddoboozi lyagenda okugwa nga ndi ku paalo kirungi ekyo nakyo kiyize wujja bw'ebanga eri mu bukulembeze kati bwerimu ennaku zino tosobola kugamba nti bwagudde eggulo mwabajja babugira bwe muti mwabajja babuyitamu mwababusuula naye nga nze nfundikira bwe nti tujje tulonde omuntu amanye ebintu bino tujje nkya tulonde omuntu amanye embeera yaffe nze ndi muntu akolera mu field ate mmala nenzirako mu office so saagala kugamba nti ebintu bino ebigwawo sibimanyi bigwawo ne tubiraba ne tugezaako kye tugezezzaako naye situbadde na ddoboozi Abubaker Lubowa ye bukulembeze wa Ujja agenda okujja akyuse embeera zaffe bw'obanga oli munnamawulire oyagala okwegatta bw'obanga oli munnamawulire ayagala okukulaakulana bw'obanga oli munnamawulire ayagala okubanga ekibiina ekikutwala kirina direction yekifollowinga omukulembeze waali omu keera nkya tutandika okulonda ssaawa emu ku Uganda Muslim Supreme Council ku muzikiti oba bamuge bayita Old Kampala okwate pen teekamu maaka emu ekaawo wali Abubaker Lubowa ojja kuba oli mu bukulembeze obutuufu Kazibwe tuwumbewumbe naye simanyi omusajja ebigambo ebisonga bitire naye tuwumbewumbe obubaka buno bugenda eri munnamawulire nayenna gy'oli mu ssaawa 7 okuva kati tulina okukola okusalawo okutuufu ku nsonga ezitukwatako ng'abamawulire ffenna mu ggwanga guno si mukisa kano ke kadde akatuufu mwe tulina okulonda omukulembeze agenda okubbulula okutereza ekifaananyi kyaffe njogera eri gwe munnamawulire akola ku TV njogera eri gwe munnamawulire akola ku lupapula lw'amawulire munnamawulire akolera ku online munnamawulire amaze ebbanga ddene ng'ekirooto kyo ekyokufuuka munnamawulire ow'embala eyeeyagaza nga kikyawagamidde njogera eri munnamawulire asiimula entuuyo buli kaseera ng'okeera ku makya n'ogenda mu field n'osaka eggulire naye ebirooto bye ne bitatuukirira olw'ensasulwa embi tujja n'enteekateeka eya saka egenda otubbulula njogera eri munnamawulire alina ekirooto ekyokutuutumukako ove ku levo gy'oliko okulaakulane ng'abalala bwe bakikola gwe munnamawulire gwe njogera naawe mu ssaawa 7 eziddako okuva kati kola ekintu kimu genda ku muzikiti gwa Gaddafi National Mosque wetugenda okukolera okusalawo okusinga okubeera okulungi akaseera ak'okwekubagiza erifa ab'amawulire kakomye akaseera ak'okunyoomebwa kakomye akaseera ak'okuyisibwamu amaaso kakoma kiro kya leero obukulembeze bwa Kazibwe bujja n'essuula empya ey'okugatta ab'amawulire okwogeza eddoboozi erimu okukulaakulana ng'abantu okuzimba eggwanga nga tugenda okukola okusalawo olwaleero ku ssaawa emu ey'okumakya leero ku lw'omukaaga lowooza ku buwanguzi bw'omuntu akusaba akalulu lowooza ku mukululo gw'obuwanguzi ogw'omuntu bw'ogenda okulonda lowooza ku busobozi bw'omuntu agenda okukulembera ekibiina ky'abannamawulire okunnyonnyola ensonga okuzitegeera n'okukiikirira locally nationally regionally ne international ye mukulembeze gwe twetaaga omukulembeze asobola okuva wano bwe tuli n'atwala Ujja mu maaso tuli omuzimba omunene Uganda tundu ku mawanga ag'enjawulo mu nsi yonna omuntu atasobole kunnyonnyola bantu nsonga nezitegerekeka awobeera okubya ebbali omuntu asobola okunnyonnyola ensonga nezigguka ye Kazibwe Bashir Mbaziira n'ekirala mu ddakiika emu neebaze muganda wange Abubaker tutambudde bulungi era sijjangako mu race yonna ey'akalulu naye nfunye omukisa nti lwensoose okujja mu race ate nsanzeeyo muganda wange naye mu busakene mutono nnyo singa kuba akalulu oli ready okukkiriza ogenda n'ebinaavaamu akalulu kano tukasubira okubaako amazima n'obwenkanya akalulu bwe kaba nga kagenda kukuba amazima n'obwenkanya era nga bwe tulina essuubi mwami Abubaker Lubowa tugenda kumuwangula era mwami Abubaker Lubowa is a good man
mwami Abubaker Lubowa asobola era bannange abamawulire n'abatulaba mwami Abubaker Lubowa asobola okubeera omukulembezi w'abamawulire mu field nesi president w'abamawulire mu ggwanga singa Kazibwe kuba engatto nnene nnyo z'abayingiddemu so mulungi naye ensonga z'obukulembeze okulembera abamawulire mu ggwanga kikunukira era kubanga tumulabamu kyasobola okukola okumakuma bannaffe mu field yabuukinze dda ekifo nga president w'abamawulire nondebwa olwaleero ku makya nina abantu bana bengenda okubanga nonda ebyaddala mwami Lubowa ayina ekifo mu office yange nkwaniriza mukulu Abubaker kakati obuuziza singa akuwangu singa abampangudde oli ready okukkiriza n'ebyo ndi musajja akkiriza mu democracy ndi musajja ayagala emirembe kuba njala kino wujja kyegenda okuyitamu olwaleero kussa okutandika n'essaawa emu kibeere ekifaananyi eky'eggwanga lyonna nze ndi musajja apreachinga ate ekyo kyenkola so wakuba akalulu oli ready okugenda n'ebivudde akalulu ak'amazima n'obwenkanya nga tebulimu bukuluppya oba bukumpanya era kati eno message egenda eri baganda baffe abategese akalulu kano bwe mukakolanga kamazima nabwenkanya n'omwaka ogujja ngenda bbawa mulimo mube nga mutegeka akalulu kubanga nze ngenda okubeera president bwe kabanga kamazima nabwenkanya kuba bw'otunuulira abantu abategese okulonda Abubaker Lubowa okuviira ddala mu field paka kutuuka mu ba editors bamanyi ki kyensobola Kazibwe Bashir bwakuwangula akalulu kumande n'enkuwa empewo osobola okudda nja kudda naye nga tuyise mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya nja kudda nga president era Bashir njala omutegeeza kamala okujjukiza ekigambo kino oba okyakijjukira kye nagamba ku ntandikwa nti obadde musajja w'amaanyi nnyo mu kalulu kijja kunnuma nnyo okulaba nti tumaze akalulu ate ozzeemu otubuzeeko tugenda kulaba nga tulaba butya bw'osigala ng'okyali relevant naffe era inshallah Allah nsaba akuwa obugumu omanyi omuntu oba muwangula olumu banyiiga njala obeere musajja mukakkamu tujja kulaba inshallah wetambuza ekintu kino kubanga nze ebinku byensinga okwagala kuba nze mbeera nnyo n'abaana ababeera mu field omanyi ffe mu field tweyita abaana osanga omwana yayingidde ku nakuyita abu jangu wano so ffe tweyita abaana ababeera mu field abo balina ebintu bingi ebibaluma ate nga ogenda okutunanga bebiruma ne baganda baffe abali mu offices naye beetaagamu ekintu ekyenjawulo twetaagamu ekintu ekiyinza otusitula twetaagamu omuntu ayagala okukola ne bannenze nkola ne bannange sikola programu ya wannamuniginanga muganda wange bwagituulamu awo n'agikuba n'agizeeri ffe tubeera mu field ne bannaffe ne tukola ne tulaba nga tutuusa obuweereza ku olunaku olw'enkya tukeere nnyo Bashir obadde musajja mulungi naye inshallah tujja kulaba tukunyiganyiga tubeere nga tukola neyanziza ekimu ku bitambudde obulungi mu campaign eno abusi munu si loser not at all eteza n'olwaleero ayize okwogera ayigidde ddala okwogera and I'm impressed. He can speak to the public. I'm impressed. Kanebaze timu yange koze omulimu ogumulungi ogw'okunoonya akalulu nga mpunzika nebaze omukulu commander 1 atusingize Jona akoze omulimu muyitirivu nnyo okutuusa ku bwanguzi olunaku olw'enkya nebaze omukyala Ruth Faith Nakanwaji akoze omulimu mulungi nnyo njagala okwebaza muganda wange Kungu Al-Mahad Adam bakwedde ddala omulimu mulungi nnyo na mwenna abatambudde naffe okulaba nga tutuuka ku bwanguzi buno bwe bakuwangula tobagobe no abani abanonyeza akalulu tugenda kusigala nga tukola fenna ekintu ekyo nkyagadde nnyo nti nze sigenda kwebaza bakoze kuba nnyina okuwa victory speech abantu abo nja beebaza enkyo ebigambo ndowooza biwidde bulungi nnyo naye ekintu ekisembayo kiri kimu nti akalulu ka lunaku olwaleero ku makya so tujja kuba nga by ssaawa ndowooza 3 nga tutegedde ani awangudde ekisinze okunjagaza ku debate eno biri bintu nga bisatu producer ojja kunzaayo abantu mbabuuli democracy yawe tunatwetaaga Uganda okulaakulana tulina okukoppa ebintu nga bino nga fourth estate ndowooza abatukulembera abasatu mulina okukoppako ku kintu nga bino bwe biti politics azimba eggwanga teyandibadde nnyo wakuleekaana kolaki
ekyamazima ebigambo bibaawo however wabaawo okukolagana n'okukolera eggwanga nze kyenkoze kiri kimu mbakyaziza ogwange guwedde kakati putting them on spotlight omu ku bo anaabayiseewo so abali wali amasiga asatu tufune kye tukoppa ku debate eno n'ebintu ebyenjawulo ebibaddemu wabula nja kuba nange nsaba namulere bannange bonna nti akalulu tekatwawule tuba tulonze tulina okukolera eggwanga ate onaku bwekagwera bwe kati tugende tusavinga eggwanga kuba gwe mulimu gwaffe wabula nga sinasiba nja kugamba nti ensonga zisatu zenjagala omanye esooka ze Moses Wamala ey'okubiri Ssaabasajja Kabaka Wangaala ey'okusatu sula bulungi weera.